Okay, good morning SPD. Nkubuuzaako awasuze otya? Naffe twakeredde wano mu bitundu ebyempereerwe, era nga bw'oyogera Empereerwe, of course ekisinga okubeerayo kumanya nti wewali side eyaliko Ekiteezi, era nga wewali ekkubo kati currently erikyasinze nalyo okubeeramu enfuufu bw'ogeraageranya n'ekkubo liri erigenda enakawuka. Eryo nalyo ge makubo ndowooza gata gakyasinze okubeerako enfuufu, era nga wano wenyimiridde wewali New Taxi Park eyewano Empererwe, nga motoka ezisinga okubeera wano azigenda mu bitundu nga Kiteezi, Namere, Lusanja, Kabaga, Kamalamu, Obama, Kabaga n'ebitundu ebirala byonna paka okutuukira ddala eri Ebuwambo. Eyo yonna motoka gye zigenda, naye abantu abakolerawo, naddala abatakisi abatundirawo emmere, bagamba nti mu kiseera nga kino embeera tekyatambula bulungi olw'embeera ey'enfuufu etandise okuba nga ate ebatawanya. Oluguudo luno abaali balowoozako kubanga balukola nalwo baluwa almost emyaka nga 3 basobole okuba nga balukola, naye n'okutuusa olwaleero enfuufu y'amaanyi nnyo, era bagamba nti ne ka transport katandise okuba nga keeyongera. Oba otunulira wano currently motoka zibadde zikyaliko ntonotono, zibadde zakasimbula, naye nga n'ekira kituzule nti kwe kuba nti emotoka at least ezaali ziriwo luli ebiseera ebyo nga kasasiro bakyamuleeta mu bitundu ebyekiteezi, at least zakenda, era kasasiro tebakyamuleeta eno okugjako motoka ezisula eno. Wali abalinayo nga bizinesi ez'obucupa n'ebintu ebirala, kati ezikyaliyo. So currently oba otunula ekifaananyi, motoka ojja kuba olaba ezakasasiro ezivaayo buvi nga ziba zijjayo abakozi okugenda okukuŋŋanya akasasiro mu kibuga Kampala okuba nga bamutwala mu bitundu ebirala. KCCA yasobola okuba nga allocatinga okuba nga bagira okutwalayo, batwalayo kasasiro, naye currently for now ekizibu ekisinga okubeera ku luguudo nno kizibu kya nfuufu. Era kati ensonga eriwo, abantu naddala abalina amaduuka, abantu abalina businesses okumpi, bakeera ku makya okunoonya amazzi ne bagayiwa mu luguudo, naddala mu maakati. Bw'oba olina edduuka ng'opima wali mu maaso g'edduuka lyo n'oyiwako amazzi. Waliwo abamu benjagala okuba nga njogerako nabo, so far batubulire ku mbeera ey'enfuufu eno abajogerako ki. Mukama wange, tuli buterevu ku Sol TV. Tusooke n'amanya, amanya go bakuyitani, sebo? Amanya gange nze Dyaka Godfrey. Ngenda kukwatira akazindalo, sebo. Naye ku kyenfuufu eri ku Nammere Kiteezi etulemesezza n'okukola. Ekkubo olimaze emyaka n'emyaka terikolebwa, bwandikoleddwako naffe ne tuwona ku nfuufu. Enfuufu nyingi, tulwala ebibumba ffe abakolerako nga takisi. Ogenda okuva obeera nga dereeva naye ng'olinga asima tooyi. Kati oba dereeva ki? Kati nze ndi dereeva wa Nammere Kiteezi, era awo entunula. Eh, nange njagala kwambalako obulungi, nyirireko. Abasajja bakolera ku Gayaza Road banyirira, naye nze Nammere Kiteezi ova ewuwo ng'onyirira n'okomawo ng'oddugala. Okuva wano okutuuka Ebuwambo kati mutwalewo sente nga meka? Tutwalirawo 3000. Ebuwambo 3000, Kiteezi 1000, Kabaga ziba 2, gyokolera 2. Abakulembeze mu kitundu kyammwe babagamba ki? Kubanga eno atwalayo si nku nyingi, Muwada yasi atwalayo eno. Muwada kale ayogerayo, neera si kyekyamaanyi ekiri awo. Amala googera, asulayo gwa naggamba. Amala ayogerayo, kale kyayogeddeyo, naye asulayo gya naggamba. Yandinze natutuuza ffe ngaabantu nagendako mu bitebe ebikulu, mu bakama baffe, ngewa Muzeeyi Museveni, namugamba ekkubo lyekiteezi ery'abantu bange liri bubi nnyo. Eh. Amanya osigadde gwani, sebo? Nze Dyaka Godfrey. Okay, mukama wange, tuli ku Sol TV. Amanya go bakuyita nze? Amanya gange bampita Serugo Gerard, nga ndi Mpereere wano. Okay. Embeera y'oluguudo nno, embeera y'onfuufu, mugikoze mutya? Embeera y'enfuufu tetulina kyagikolera kubanga yo twagimanyiira olw'oluguudo lwaffe lwabulwako abalukola, kubanga luyisibwa buli mwaka ne luyisibwa mu bajeti y'eggwanga, neera lufundikwa telukoleddwa. Omwaka ne guggwako, netulinda omwaka omulala ne guggwako nagwo paka yo tukali twakimanya tetulina kyakukola. Kale kansembyeyo noono. Mukama wange, semberako wano, tuli buterevu ku Sol TV. Amanya go bakuyitaani, sebo? Sabo, sembereko wano katono. Amanya bakuyitaani? Bampita Kayungu Ali Rashidi. Rashid. Eh. Embeera y'enfuufu eno gye tuliko, takisi nga bavugira wano takisi okutwala abantu mu bitundu ebyenjawulo, mukoze mutya? Abakulembeze bamwe bakoze batya okulaba nti oluguudo luno balukola? Mukama wange, ekigambo kyosoza okubuuza ebyobukulembeze, ffe nga ffe abakozi ba kuno tetuli kutugamba nti Totusumbu. Kale tweyanza tweyanzege. Dereva, kati wooli oli wala sebo, abantu tebayinza kukulaba. Sooka ojje wano katono osembeyo naawe. Omusajja ayimiriza nemmotoka olw'embeera y'enfuufu. Sebo, yesu, ogamba otya sebo? Bulungi ssebo. Sibira ssebo. Tuli ku mbeera y'enfuufu eno, mukoze mutya? Ibayise etya? Bannaaye, ekiri wano, ovuga emotoka okuva nolutwemu yokka nodugala wena wena, ekyalo kibi nnyo. Tusaba buyambi, naye omukulembeze waffe nkunyingi atuyambe, atwogerereko. Mutuyambe bannaye abakulembeze, toyanza okuba nga ozeko notukyekingako. Tuyambe, enfuufu nyingi. Nvuga no ku Kiteezi wano, naye enfuufu etumazeeko emirembe. Abasaza batuka mu kibuga nga bayomba nga enfuufu bayiikidde yonna yonna. Mutuyambe bannaye, mbale kuweereza. Mukama awe omukisa okuweereza, mutuyambe. Amiina. Tweyanza atweyanzege. So mujja kunzikiriza nsobole okuba nga SPD nkoma mu studio, naye nga embeera y'enfuufu eno yo ekyali nzibe nnyo, era nga mu kiseera kino bagamba nti abakulembeze b'omu kitundu kino bandibadde bateekayo amaloboozi gaabwe, enguudo, oluguudo luno lusobole okuba nga lukolebwa. Si luno lwokka, n'oluguudo lw'enakawuka nalwo lulimu ku mbeera y'emu. Njagala kubanga nkoma mu studio, naye nga mbajjukiza nti ennaku z'omwezi 26, kale kiri tubala ennaku ziri 22 zokka okutuuka ku lukuŋŋaana olwa Independence Night ekololo. N'olwekyo olina okuba nga weeteekateeka. Kanzire mu SPD nkoze ne Vincent ate nekawadwa gende maaso n'okuweereza. Gye tuli yotwogereko. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.